Zeki. Kato abadde mukwano gwange nga bwe bayogera gwe nnyomba naye gwe nseka naye badde ayina ekintu ennaku zino kyakola naagala ng'oli wakuweereza mafuta ati Mariam oyoko yalina okumpa ekyo ez'okukozesa yangu wanga asagala weereza weereza ati bwe nkuvaako ngenda wa Mariam. Mariam neyanziza bale kwagala Kato Medi neyanziza abe mchiki neyanziza mwebale nnyo mwena ani wange njagala ogume mukyala wange ono alina okuguma abaddewo n'omwami we beyagala nabagala yabatabula yajani kayomba nenagala tetayomba ate abadde alina ekizibu kya nabagala nesanga bwesansi bwento nennema okkula nga mmanyi ndi muto kukaseera nina omugamba kino nina omugamba kiri badde mukwano gwange Kato okusabira mukama wekiwonzi kino amiina. All protocol observed. Good afternoon, everyone. I beg to use English because Honorable Kato Lubwama started going on the global stage. He had fans and actors from Nigeria and Turkey who requested that I pass on condolences.